Omudumizi w'ekibinja ekya UPDF ekya Land Forces, omudumizi w'ekibinja kya UPDF eky'okutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba avudde nawa abayekera ba ADF amagezi, avudde nageza kulaba nti alabula abayekera ba ADF abasigaddeyo, agamba nti sawa zino obudde bukyali balina okulaba nti beewaayo nga tebannaba kubanoonya. Agamba nti sawa zino abayekera ba ADF amagezi gabawa baveeyo bawanike, wabula agamba nti singa tebavaayo tebalina kyakola bagenda kubakuba. Esawa zino wenjogera ejiri IPDF neje eria DRC forces bachi agenda maso nukulaba antibayiga abayikira ba ADF. Operations so far zibaka kola zona zigenze successful, era wenjogera bakubye base ezisinga ezaba yikira ba ADF. Chikula gira danti abayikira ba ADF tebacha ina force emala. Chikula gira danti esawa zino abayikira ba ADF bageza kulaba antibeta asa. Era esawa zino yesonga lwachi omudumizi weje eryo kutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba ageza ko kulaba nti abalabula baveyo ngobudde bukyali government egenda kulaba nti ebasonywa. Mujukira bulungi mu mwaka gwali gwa 12 parliament yavayo neisa eteeka eria the Amnesty Act. Parliament yaisa eteeka mu mwaka gwa 12 eria the Amnesty Act. Eteeka lino ligamba nti singa omuyekera avayo newayo nawanika newayo mu mikono gya government bagenda kulaba nti bamusonywa, deni bamukolere enteeka teeka basobola kulaba nti addayo mu bantu ba bulijjo. Singa omuyekera avayo neyewayo mu mikono gya government, government emusonywa, deni bamukolera plan nasobola okuddayo mu bantu ba bulijjo ne bamuwa entandikwa ne bamuwa sente n'ebintu yokozesa. Era isonga lwaki Muhoozi agamba nti bana bantu balina okulaba nti bavaayo bawanike ng'obudde bukyali, naye agamba nti singa tebawanika tebalina kyakukola nabo bagenda kubakuba. Mujukira bulungi omwogezi weje erya UPDF, omwogezi weje erya UPDF Brigadier Flavia Byekwaso yagamba nti tufu ddala naffe tetwagala kubakuba, kuba agamba nti abasinga abayekera basinga aba ADF bana baffe bana Uganda, era naye agamba nti tetwagala kubakuba, wabula yagamba nti singa tebavaayo ne beewaayo mu mikono gya government tetulina kyakukola tugenda kulaba nti tubakuba. Wabula UPDF bagamba nti boti bagenda kuva mu ggwanga erya Congo nga tebamaze kukakasa nti obuyekera bwa ADF babukubye. Era esawa zino omudumizi w'abayekera ba ADF Musa Seka Baluku akyali mulamu. Mujukira bulungi emabega kwawo bava ne batugamba nti omusajja ono yandiba afudde, naye kati ekiryo kiraga nti Musa Baluku akyali mulamu era esawa zino ali wanted. Esawa zino Musa Baluku akyali wanted nebo kuba abayekera ba ADF bonano bamalawo, Musa Baluku omudumizi w'omukulembeze ngakyaliwo oba tolina kyokoze. Era still abagenda kuddamu arekrutinge abaana bapya era ekibinja kiddewo. Era isonga lwaki esawa zino operation zitandise z'okulaba nti Musa Baluku bamufuna. Wona wali wona weekukumye weyeekukumye esawa zino bageza kulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti bafuna omukulembeze w'abayekera ba ADF Musa Baluku. Singa bamufuna oyo buli kimu kijja kuba kigenze successful. Operation Shujaa ekyagenda mu maaso. Shujaa kitegeza hero, kigambo kya Luswahili, naye abasajja bagamba nti esawa zino ekiriwo tewakyali muzannyo, balina okulaba nti bakuba obuyekera buno nga tebanaba kuvaayo mu ggwanga erya Congo. The Buzz UG wetuyo kulaba nti kutusa ko updates zonna, gwe kyolina okola subscribinga, in case tonaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobola kulaba nti ofuna updates zonna. Mwena abamaze kusubscribinga big up.